Olutalo lw'ebigambo lwe lukulembedde olwana luno olugenda okubeera ku kitebe ky'akakiiko akafuga ebibiina by'emizannyo byonna mu ggwanga ekya NTS Lugogo. Mu kupima okubadde leero e Lugogo, Ssenyange ne Bana Bana buli omu abadde ayogeza bumalirivu okulabya munne ennaku enkya mu migwa. Agamba nti oba ayinawo nti oba biki by'ayina ye, ogamba alabika yaloose kubanga yaloose kyayogerako takimanyi, tamanyi nti ayogera ku zebra commando. Ogamba alabika aloota buloosi, olaba ne kilo z'apimye, yenena atya yapimye buzibu nze gwazannyirako na experience emala, alowooza nti na fight emu mbadde amacha naye nze mbana experience emala omutekinga kuba nze nina over 215 fight ez amacha nzannyidde mu buli nsi. Oyo tasobola nze kuba mpona ku discipline nga aba bayita komando, kubanga komando nze manyiye Katonda. Katonda yani yeyita komando ku nsi, bameka Katonda abajulude, oyo namulaga nti nze kuba bakomando. Wakusookawo ebikonde ebinajja abalabye ekifo ku maaso nga Bannakenya abattunka ne Bannayuganda. Kenneth Odek wakuttunka ne Munnakenya Joseph Ayeko, Wycliffe Muwanga ayabike ne Munnakenya Henry Wandera, ate Yusuf Fauso ne Mustafa Mongolia nga ye Robert Mudawa wakwambalagana ne Solomon Sesanga.